Yes, cool PROJOURN media nsonga ziba za mawulire era nga mwatu wenjogerera esawa zino olunaku olwegulo ate mwatu ekyagudde mu nkambi ya Nupu Maziga na Miranga olw'ensonga nti omukulu Bobi Young ate kyaddaaki yawambiddwa mu ngeri ey'omutawana omwerere era nga bwino avuddeyo annyonnyola nti ekintu kino kirimu Muhoozi ate n'omukyala speaker Anita Among Embeera eyo ku PROJOURN media na gamba omukulu Haji Mukisa eyewayo kubanga akujjanjaba mwatu mwetanire ajja kulombereddwa nawe okijjemo enjawulo gwe ali e Jordan e Qatar mu Oman Saudi Arabia na yona josinzira kade kaba kamawulire na yinga ate mwatu wenjogerera esawa zino ensasa geyeyongedde mu nkambi ey'ekibiina kya Nupu oluvannyuma olw'omukulu Bobi Young okuwambibwa wali emaya bano baadde bava mu concert ate mwatu ey'omukyala Spice Diana wali embalala era mwatu bwino azuse okusinziira ku peji ye balaga nti omukono mulimu ogw'omukyala Anita Among kwetadde ate n'omukulu Muhoozi bebakirimu ekyokuwamba omukulu Bobi Young ne ttiimu ye sasa genjerere mu nkambi ya Nupu naye ate tukyebuuza lwaki ebintu by'ekiwamba abantu nga bino bikyagendera ddala mu maaso oli waba atakuwagira ate mwatu tekitegeeza nti ate ye owambe muwambe bwino ate mwatu tukyakuleetera katukuleetere okwanukula kw'omukulu Bobi Wine ku nsonga zino likinga, commentinga, era subscribinga ku mukutu ogwa PROJOURN media. Basebo ne banyabo mbalamusizzaako nnyo. Amanya n'eddoboozi nze Barnabas Mukasa. Era nsinzidde wano mu maka gange. Okubaako oboolyawo obubaka bwe mbatuusaako n'okubategeeza. Bannange bagamba nti emmeme egaba yeegejja. N'essomero kye nnyinza kuwa mukulu ono era atali mulala. Omusajja atuusizza ku buwanguzi. Ntambudde mawanga nga tambudde era obudde buno mpangalira UK nazze muwulidde. Lambula ku mirimu gyange ne bizinensi zange zonna n'abantu bange abamu be naleka eno e Uganda. Naye omukulu Haji Mukisa Kalimu wonna w'oli. Allah akuwe kyonna ky'osinga okwagala sirina kye nnyinza kukuwa kisingako okusabira obuwangaazi. Kubanga kyonna kye nali nnoonya mu nsi. Bwero walugendo la mairo chukumi, nabe kanyingi densamu. Natero kupanga malijizo olugendo bange. Ngasiru lala, wabula yembeira kupanga echuka. Nukuchuso wala mbwangi na abantu bange. Aumanyi bagamba, ndi etasima na ye vula ajiwa. Na ye omukulu Haji Mukisa Kalimu. Ona woli, kuruwangi nasima. Era nebaza nnyo. Uyambi woso wado kubango otusa kubawa ntuse chinomu. Oboli yao, nyinzo obutamalayo bionabio mkore de. Na yenchi wa, wanzo kubanga siri omu. Ila waliwe ila abantu mbo bozo kwata kumikono. No kuchuso obula mnembe ila. Na wanzo kuboli yeyo. Wanzo kubawa mkusomo zewa kumirimu. Kubenso nge yali ensumbu wenyo kwe kutambula. Okende yikeno simmele si changu. Biza yoka yali efukidde akayinja eyo ne njifuna n'ensobola okutambula okutuuka eri njagala obutuuze era obudde buno siyinza kulimba ekyo kyokka kyokka kimmala kubanga Uganda mumanyi embeera gye tuyitamu emirimu omuntu ova wano n'okola n'okola naye nga tolaba yadde ekikumi kya ssente kyoyinza kuseegenga Haji Mukisa Kalimu banne tojjanga okwo bw'oba otuukiriddwa oyambanga nga nange bwe nasobola okutuuka gy'oli bannaaye sijja kubanga nandaga nnyo naye nga kansabe essaala era buli wembeera wonna nsaba kuba edduwa gye wampa eyali ey'omukisa era nange nkiwa ninako wentuuse kale mwannyinaze muganda wange oyinza okuba oli awo bw'oba osobodde okufunako oyinza okumukwasaganya omunoonyako tomanya bagamba Yesu tukidde